Kyo oba munda kati kati nga tumusombere mmere atunda makoti kwa Esau yengami tata ate yatandikira kutunda makoti tata wange accountant naye omanyi oku yera tata nga mlimu kugwasoka era yasigala accountant naye yasoka kola Michelle Uganda for a long time bazala kola Michelle Uganda la accountant naye era nebyo wengambira nga akola mlimu oko amakoti bizenga wafiride oba myaka nge ebiri kugamba nga ina story ye ne kati ichali yo muntu eri ajiraninga lulino kwa ndoza ni kati achaji runninga mehera uyafira nga alimu aina office munda mkatale nga ye accountant wa bachinjaji obaba abachu abalufuraya obaba jita lufura nga ye accountant wayo ebisere bilala ngabe ngambye nti kupaka kwe kwe tolo debi zindo vye muku wapangisa chichichi ngulusi office zili okono yu uyafira nga office ye elimunda na makoti genga lulu stall igatunda. So kati chini chini da kujitumia baadhi yangu nyuma za chini. Kati wakuvua wengine ndani wabantu teo ukumulava. Malayo 2 weeks. E nisa malayo zali 1 week na wakwera 1 week na malayo 2 days. 2 days. In 2 days, 2 nights. Nze in my whole life na kasura kwa tata wangu na kundoza niya. Zizi maninga anti. Mugulamu wabona. Mugulamu wangu wabona na kunya. So anyway kati wangu mgana ngo mkulu wamuita Nansubuga na chief finding out nti ne yabira kone mama wange nga babira kona ne tata wange era nga yabira mama nga kwanza ya mzala eh neze kati wene ina nina mulaba kuulu nga ngambu na yabira mama nga ata yabira ku mama wange ninga tumulaba si mulira nga nako sina chi nga si bonani na batandika kuulu ntandikira kulaba gana mulegeze watata yes omulundi ogusose na yodi nje yogira je yogira ku mama ngu ulaba nga mama wina limanyi ya mzala na ye no kati ye nga abira yo kati nga ye nga si ya mzala na ye tata wange yajja naye kati ne kati nga tukutwalira mmere okulya ekyemisana kati kale nze nanyumirwanga okutambula naye nga tebantwala mbu olwokuba bakozesa abaana babatwalidde eri nanyumirwanga goberera Nansubuga okugenda okutwala emmere kati tata wange mwezi ennaku ebbiri yawandika ebbaluwa n'agamba mama wange nambira omwandimu mpadde nanga mpeerezeeko oba mumumpeeko nanga mpeerezeeko oba yali ategeeza mpeereko n'omwana wange oba kuba kuweereza tikite omwana w'omuntu sitaba mukozi nti ajje ankolere emirimu akole ki kati nze oluvannyuma nawulira omwana yasibanga bamutambuza mutawuni kutwala emmere simanyi kukola biki well ebyo byonna nabiwulira nentunulamu n'ensengejjamu ze byensengejjeza well kati nnaku bbiri era nebamuyita nali nkyalika nalinkyalika nga bamuyise ne batuma Nansubuga jjanaaza nyamba zanzizeeyo ewajjajja kakati nze saabitegeera naye nakaaba amaziga nga nzirayo mu nnaku bbiri ate nga teolyasabye embalemanyeyo inaku extendinga bamutwala mu kkooti twage simanyi ku kkooti emityana ku lunaku olwokunzizayo tetwabukira jjajja twabukira ku kkooti emityana mbijjukira bulungi nnyo buli kimu nga bwe kyali bye baayogera sibimanyi kusazaawo bawe ku ggombololo oba ku kkooti kusaza emityana ne boogera bye baayogera nenzirayo ne maama wange ewa jjajja ne tatange n'agenda tetwaddayo saddayo mulaba mpaka nengenda ne nsoma ne mmala siniya mpaka P7 ne mmala P7 maama wange nga bwe nagambye baali tebakola nga awotumaze tuvudde emityana tuzzeeyo emakinde enjoy emakinde yalina nga bazipangisamu n'abantu ntuddayo mu mizigo gyaffe mu boys quarters emityana anyway fa wenjwezera kubanga kumanya nga tewabeerangawo sente enju yonna yonna nga baajawuzamu na bibiri paati emu mpangise ne boys quarters mpangise naye okwo olwo twasanga abantu mwe bali ne tudda mu boys quarters ne tubeera eyo well nengenda nagenda mu kisulo ne nsoma paka P7 maama wange n'agenda wa nali nkyalina ku ssomero n'agenda e Bungereza nabitegeera nkomyewo after some time nti yagenda kukola yagenda oli kusomera nga ali mu P7 yagenda ndi kusomera ne neza of course nali sina kya kwetikkayo kukomyawo kubanga nali sasa tula school fees ne nkoma abo falizo nabulekayo byonna buli bukesi ate nabikola wa sente zaali za tamu emu yokka ze sasa twasemanyi naye ngebibuzo nabikola bulungi lwakuba nti ne deputy headmistress relative waffe mwyita jjajja Mrs. Wamal nenkomawo netubeereka kwegamba nensangira awo nti mamange yes teyaliwo nembitegeera oluvannyuma nti yagenda naye akaseera kakatonako kenaliwaawo nga sinaba kutandika senior 1 nabikino watamu nagitandika mu makati ya senior 1 nasanga obuzibu mama taliwo taliwo
Anyway, echo ni chibera. Mbera ne baganda bo. Mbera nabo, nze mukuru, nze nino kola chiri, je gwe tata abirumune ya bampita. Oganga bono vana no yambuko bawa. Nga meters nga bisatu. Nga esa wakoze pupu. Nibatuma nikola sa jampite. Morongo. Ntambula ni komoni sana kabiyo mwana chaga ni mugamba Nicholas. Hadi tusobola kujja ubundi oyo. Nicholas yanzira ko simuto. Tata we navayo na ngamba, uyo badokola yochi. Tosobola tochakala kulongosa biwa baganda bo. Ngenda na gamba mama oto chakala kulongosa biwa baganda bo. Ebe bulijjo na jya ngambi bulira bijjo bye bibera uko. Lachi no kugangi. Gwo bikola bulichimuze na mtuka miaka 16 na gamba sida yokola chintu. Gwo mulundi gwa ngwaso ko kujema wako bo kwedima. Kera kezi nina sina chenzila yukola. Mbira wakao. Ata wakati ya nina wibina wikamba mama angi. Edabi manji bunaba bimanji na gabu gai sida yukola chintu. Just like that. Ankoi. Kubo vila nukula. Niba kutumia. Kubo vila nukula. Kubo vila nukula. Kubo vila nukula. Kubo vila nukula. Manyo kubanti uliyawo. Kola chino gwe mkulu nda babi. Kola chiri wago mwala. Kubo nukula. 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 Bliyo mwe bali. Walo ba Yvette. Kugabi nga mzembi kola. Echo nituchiva wako kati msimi ya wanzi ni ngende mitiana. Abalini basi gana tatawi. Tatawi na agende huo mchalo mlala. Hei ya ino mchalo mlala. Ina baina baganda wabalala ni hili tiba vila gana mchalo. Uyo kati atawo. Mchalo ya soko wako jawo mbu hao. Zenga negende di mitiana wajajia. Ni wajaji raza la mama. Of course atemba na agenda. Kati nambala jena agende hili. Kati mama na ata aliko kola. Karita sente. Ne jazali tezini naja. Tatangu jajia ndo za hii agendo mga. Yena hata nikuwa msasuri ya school fees, senior one, senior two, buli chimu kuchia, tata wangi, wakati musanze, juki la lulitu wafayo ba mtute mkote vichi. Tata wangi, zibu, njoki la tata wangi, njoki la kutata wangi, sina tata wangi mlada. Kati, nasa nikuwa msasura, na ala biti da buli chimu, mkawe biteko, jaja nga mleti la nge bintu, nebe na banga siri yo jaja. Ela ya banga atuala yo, mtungabu ita honi ugamba jaja nga mtuali deo chino, doza, wanda nga wido. So, kati mba ncha soma wakati juki na mni mama weleze sente. Na inga, eza school fees. Kati nasoka na kubwa desk caller, wanga anga sente tezimala teziri o. Nienzi la mchisulo, mitiana, mvude wa jaja. Na ingi la jaja tuli mitiana. Ngeroso na mitiana msu. Juki na saa, mbuza mpisa veni. Na wikola. Na yesa. Na rada toi na pasili. Na genda wa mistress ya mpandi kila wani kizi kapapula. Na ye. Headmaster mitiana Robinson Sombali na ye relative wafe. So ya binyangu iza. Eventually baba agi na nibati janza simanyi. Ni nsuma yali ya chidaba nsumi. Atengu ni nita reports za nguluva emabega zona which were very good. Na haziraba. Ni nita andiko kusuma. Kati mama watandiko kweleza sente. Kati nga weleza ndoza weleza tata wabali jaja jazi chima. Na bani ni baba sasuli leza wene vio kulia na chichi. Na agi. Kati jaja nga tusi gaba na babili. Kuba mfuna za milundi ya bili jukila. Kati izunga tu ziria, nze nalinga bulonja wa senior one senior two nalibulonji nyo. Kwa mfuneza tata wange, mfuneza jeje. Kati reports za angezo nanga na kati tata wange. Kwa gamba, nguwa mzadi wakola. Echo ni chiku kati jeje. Amini, mama wange, tewali masimu. Waga alinga wonga mwina tambla, mwini mgende Kampala mjisange. Wasimanyo babu bishop emejiana. Anyway, rumuni balete baluwa ni banso mida. Mama wange, wenga ni sikulaba ngango zeyo. Ndoza mamu gamba uribia tata wange. Ngatandaba nganga zeyo, manzi zeyo, na hizi namala kumuna, nasema mbola wajanga maze kumala sini ya tumfu diye mitiana, kati yao, kati ngani mama anga kumio, sada yomula. Nisoma sini frisi. Sata kasi, mama mwaya kuweleze barua, to dayo mula. Nasigala mkatero achi sidayo, mkawariye, zisira ba umu tana kuna, na hengo uguli na toni yoyo, ebi ntuwe vingeti wabi kugamba mwati tariwo, sina zonga rachi simulaba, namula bapaka. Rina malasini ya tu, kati ya reo ni mvayo mitiana. Yes. Chilegeza nga ire ya gana tu inabuda mumula. Kati muna ya teka chie mama wange jembe la ya jembe lukuga nina kukula changambi. Nuno wa malasini ya 4. Anko na hapo mwani. Mweba za ninyo yentandi kwa yange. Kuwango busente ubo mitualo msave, tano mekaga taga take ndala. Nga ngina ni nkola bori hasos mwako imba. Nitaandiko kufuna kukiks. Nitaandiko kusaga wali. Yes. Mama wali. Wali. Na hika tinga ye ziweddewo. Talize yo kuungereza. Nzirao sentezi na soko kufuna ebiunga ntani soko hundu. Na kwa take ni tuwale hili. Ni ngula ne kadi ni mbitu wali tata wangi. After 2 years nga simulaba ni nzirao ni mbitu wali tata wangi. Christmas. Ni mugamba. Happy Christmas. Which just, I was so happy. Kugamba. Omanyo kuro uli ni mbitu wa mwogira. Anti nze nkubuli la kati life yangi. Kubate ba mwomanyi. Ato mtu yo kai kama mwogira kama nyechi tu. Mama wangi.
era beba manyi babiulira kuye ebintu kati ga oli bonoga muli musiru ngata tata wogiro bugulu kulingo batata ebintu ebito ka gamaso ga bantu beba ulira beba of course ne ebintu ebidala ne jitu se tukula ebesagala kumanya es kugambye sagala kumanya nkubuli akati gwe tatanga kuba esa utamo manyi ko chintu wa dementia kibage ntwabera ngemitiana tewali gwe nali ntuteyo ewatata wange bwajja hizo kuje wajaja ne bakwando bange bonna bonna baba manyi era bakwando bange abo beba nyonona mikwano jange bona bamanyi tata wange mbasa musangawa mukatale mitiana kupaka ube wakala wanswa bulonga okumpenya mupaka nibo okubayo kati oba mukatale teri atamanyi andi mugenye wa buli jaji okulabayo tata abana bange bonna bonna miti mupake mitiana wali office emu simanyi nakulaze ko kuchifana nyimuga mu office na yate yote tunudde mu park amaduka gali ku park na yeye tunudde no mu rugudo ngofumi eyo muchi mu park ningi iliyo kubwetu wena musangi somwa soka nga wa mwaka nga gumune kitundu ni mamolaga na mirundi ejisigadde olusi site kineta kisakulingira mu katale tuweza bido mu park basi eno waba wala ni nyingize motoka yange ni mbalo okubuuza ku bantu bonna bonna awo mu park kubanga batumanyi bulungi ningenda well kati ebya senior 4 mbadde nkomye ku senior 4 awo nineyongerera ddala ningenda kati nzaawo nali financially independent nga nobu sente obukutono ninga afuna tips nkola naye kati nga siwe zisinga okuva ngenda ne nyimba ne wabawo biki ne wabawo sabrinas ne wabaki tipu nga nyizo kuba nemitwalo gyange abiri naye okuva lwe natandika okukola awe natandikira okusasula buli school fees zitize bamperera kati mmere gyolya simanyi biki buli kimu ng'ozisasula ezizo anti nino zibaddiza kugamba buli kimu babi kusaba waka kugamba nga otekwa laba kati olina kugambe maze senior 4 ngeze senior 5 okola kino yimbo obufuno obusente obutono kajye nkulagira nti tebize mu lwakubamba Irene ayimba kyabudde akola ki simanyi oba mbumba ogeddeko bino babiki byabaawo okuva edda kati awo leeta za kino ate teri kugambisa mirembe naye bimu nga obikola obikola olwokuba kale tewali oba gundi school fees anti munaye muganda nga ate naakola ki ate ke be baganda bange bali si bamanyi jjukira oba nabalabako naye tobagenda motokola ki kwegamba aa kati ngamba jjukira naye si balaba tewali na masimu nti oba obanoonye waliwo omuntu asigala nga babiri tusigala nga tuwandikira amabaluwa naye mbalaba kati of course tuwogera nama ne ku masimu but before nga wakalaba omuntu olaleo bakulaga nti si moyo ye mama wanga wakamulaba tosobola kuba nti wow no kati nga mulingo olusi mbera mbigana ne ngana ye ate nakola kikankole bwe ntate ye ate nneetaaga kwega ebintu ebisinga nakolanga ate nnakikolera ki ebimu n'otumye ddala nga oyagala okukikola n'ebirala nga nteekwa oteekwa betwagala kino twagala kiri leeta kino ye lwaki tabikola nakwewuunyiza watutte muganda ye France simanyi mukwano gwe France buli omu yakwewuunyiza Roba mwende invitation sinze mwende ni ticket. Byomi yakwe unyiza kati niwe tani kukubira nga weze mbo. Je byomi yakwe unja chwa tute baganda ko. Choka bonna teri onkujja ko yoyo ke yabadde ayogera ebigambo ya recording. Yekago siyambe ko kucho kugende bwe ate na gana deliberately yawe yabiyogera nga yakamala miezi 2-3. Nansa ba ticket. Tebanga manje oba mne echi chinzi je nkubulira. Badde ngenda China nani nasi manje ngenda kola chimu kati badde obo izo kumpa ticket. Gwenga kola chi. Simanyi kubanga kugambye nte kuanza nsasudde ebintu ebyo mbisasudde naye school fees za bampa paka P6 oba P7 ne H2 nzisasudde ne nsasula kati kwe kuva ebyo kyesisobodde kola abantu bayinza kumanya nti tolina ha Irene Nambiru olutalo luli wakati mu famire ye wakati we ne baganda be tukyagenda nagambye zino siri mkama akuume for now Mwelewa.